Leero ngenda kwogera no ndi munyiivu. Segirinya ensi yonna ebadde ekimanyi nti abadde mukwano gwange. Tuyise mu bizibu bingi. Naye hooliganism eyoleseddwa ku mukolo ku lumbe lwe. Amazima ga Katonda mugulu naganye ogenda mu kivulu kya Uganda kyonna. Nga sirina bwe ngenda mu masanyu nga nadde nsobola n'okufunayo ssente mu bivulu nga nagula n'emmeeza wa Spice nandigenze ku gundi eri nandifunyeyo ssente ze njagala zonna. Ne ngamba sika ngende nkungubagire muganda wange Segirinya. Segirinya abeera atya mu ddiiro nga nze ndi mu bivulu nkuba ndongo. Ne ngamba njagenda mu lumbe ne njogera ne Kasagga family ya Segirinya. Ne bampita ne ngenda ku mukolo. Reception y'abantu ebadde nnungi. Ne boogera ne boogera. Naye nga bagambako emusaka memwera nsanafu nga nkalaba kazalawa. Bwe kakuta omuzinda ne kagamba abantu basatu bokka bagenda okwogera. Chairman Nyanzi, simanyi Ssemugoma, simanyi naani. Nga bataddewo embeera. Nyanzi ne mugamba siyogere ngende kubanga family Kasaga bangambye nzije nsibule muganda wange Ssegirinya. Nyanzi nangamba ngenda kwanjula tofaayo. Kumba ali mu kuzanya politics we. Bw'amaze okwogera tanyanjudde. Mbadde nsituka okugenda. Honorable Nkunyingi Muwada naawe nkwebaza. Muwada nangamba jangu oyogereko eri abantu oba bagyeko emizindalo boogere. Ne nkwata emizinga tebaagala kugimpa. Bwe ntandise okwogera kumbe omukulu afulumye wali katiimu kakataddewo katandika okuŋoola n'okukasuka obucupa. Kyokka tuli mu bulumi bwa muganda waffe. Newe nandibadde wa NRM, newe nandibadde wa DP, newe nandibadde nakosa Nyanzi. Kuli kubadde kufiirwa si kunoonya kampeyini. Era Kyagulanyi nkulabula ebigambo byange bino. Bw'oba tosobola kwawula Nyanzi bizibu bya famire n'obijja mu politics n'okwata chairman Nyanzi n'omujja mu politics kye kizibu ky'ogenda ofuna mu Uganda ne struggle okutwaliza awamu. Kubanga kati bagenda mumuteekateeka muleeta ku by elections ye olumbe lwa Ssegirinya alukolerako publicity ate tatunda alukolerako publicity tali mu bulumi. Ffe abamu tuli mu bulumi, tetwagala bya bufuzi byammwe. Ssegirinya abadde muganda waffe tagenda kuddawo, abadde n'emikwano mu NRM, mu DP, mu FDC. Olumbe si lwa Nyanzi ne famire ye. Ekyo kabonero kabi nnyo kalaga hooliganism. Era Nyanzi golowooza mbw'okola byaki era oli mu kuswaza kibiina kyo. Era ekizibu kya Nupu nkizudde chairman Nyanzi. Kati nabakola ki? Mba defendinze emyaka gyonna nembeera ku radio. Ate si defendinga mwe, ndifendinga bizibu byange binnuma era nkiddamu. I will not tolerate hooliganism. Kyova mbadde mbalese mukole kye mwagala. Naye abaana bano wamuto ne bagamba kakkana muzeeyi tuula security ya Kyagulanyi nowamuto honorable Nkunyingi Muwada mukoze bulungi okulaga obuntu bulamu. Naye Nyanzi yalemeramu omutima omubi n'obuto. Tuli mu kulumwa muganda waffe Ssegirinya yafudde maama wa ndaba bakasaga banda baganda basega tudda mu bino ebintu by'okusigwalira ku bantu. Kwagamba mwe musaze ekibiina kifula ky'abasirusiru bawumba tuutukula temulina na bulumi mwaze kukola campaign. Olwokuba bakuleeta ku by elections otandise kukola buli atakuwagira. Ayina buli atakuwagira alina olidikira alina kuwagira ku mpaka. Nyanzi wandibadde nga Sale Musale wandyese muganda wo aba ayagala bwa president agenda kuba president gwe n'osigala wonna ng'ofuga ng'oba ng'ofuga. Era abantu ba wansi wenda bangamba Bajjo yogera naye nga bamuteekawo embeera mulina bino ebintu by'okulabisa ku bafu. Omufu tumuwe ekitiibwa. Ssegirinya ajali alaba atya nga bamanyira Bajjo. Ssegirinya yali asuzeeko ewange. Buuza famire, buuza Bakasagga, maama we akimanyi nze mukwano gwa Ssegirinya omutuufu. Tuyise mu bizibu. Wano mwamumanga kaadi Nyanzi. Ssegirinya mu kufuna kaadi ne mumuma ne tulwana omwana n'afuna kaadi. Kyokka afudde mu kifo ky'okuwa omulambo ekitiibwa. Era mukyayita politics mwagala buzindaalo. Kubanga mulina ba hooligans be mugula ne bawogana ne bakuba enduulu ne mulowooza we kigenda okubanga. Kati temumanyi nti bw'okwata Bajjo n'omukuba akacupa oba n'omukolako effujjo kirabisa kibiina kyo. Kati nabakola ki? Nina buzibu ki nammwe? Nabavaako nkola bagambye mbatya sobola kubakuba. Sobola genda mbadde sobola genda kulaba Museveni ku Sheraton. Wenda babalamu tebampita ne ngana n'okulaba Museveni. Ne ngana ogenda mu bivulu ne ngamba ku Ssegirinya sobola butabeerawo ku lumbe lwe. Bagamba muvagidde ddala Bannayuganda nti muli bisirusiru. Olw'okuba Nyanzi n'agamba tasobola bwa Lord Mayor. N'ogamba nti mpagira mulya nnyama. Bagamba Nyanzi natambulira ku ntolizo. Nze nagamba siva ku Lukwago, siva ku Waiswa, siva ku Lubongoya. Be bantu bempagira mu mutima gwange ne katana. Tojja kunkyusa. Nze Nyanzi wannemu okwagala. Ne mulumba olabye tofunye engalo. Watidde ng'omanyi ngenda kwata akazindaalo nkubikke. N'okola olukwekwe n'ako akatabanyiko kakatongole kamumira nsanafu. Nze ndi ku maanyi g'abantu bonna. Kati lwaki oba tontya? Lwaki bampisa okukwata omuziro n'ogamba sooka olindemu nsooke nkwanyira ng'omanyi tolina vibe. Nyanzi okwagala Katonda yakugaba. Ne bwekumanya bugulupu gulupu obwo ne bawoggana ne bakola effujjo tebirina makulu. Kuba tukuze, tulina abaana. Tetujja kubeeranga mu bino bya kiyaaye. Politics is just that game. Naye bwemanya nti buli kyokoze njagala nnyo ka video ako munyambe mukatambuze. Muyinza ogamba mpayiza mulabe ekintu kye bakoze hooliganism. Oli ne wanaaba tategeera mukata mugula ajja gaba bano abasajja basiru aba Nup. Museveni mubi, Museveni mutemu. Naye abantu ba opposition abamitwe emikalu nga bu group obwo bwe buyamba Museveni okumufuula omulungi. Kati maama wa Ssegirinya alaba atya nga mbadde bankuba ebicupa zabadde nga n'omwana we. Baganda ba Ssegirinya balaba batya nga nze omuntu azze mu mukwano omungi ne nefiriza byonna nzije mbeererewo muganda wange. Nga munkuba bucupa nga muŋŋoola buŋoozi nga mudda mukola fujjo. Ngenze ku nnyimba eziri international. Ennyimba zonna mubadde nga mundaba nga teri fujjo eryo ya kisiru. Lwaki mu branding ekibiina kyammwe okuba ekyaba hooligan? Mwe mulowooza munaawogana nga bwoganyi mutwala obuyinza. Muna muna campaign munazinoonyeza nga kubira Nyanzi togenda kuwangula by election ye Kawempe. Nkyogedde nze Mukasa. Ate omuntu amwe Nakawempe okuddiza Ssegirinya mulonde muntu mu kika kye. Mulonde muntu mu kika kyo ba driver we mutize Segirinya kitabo kika kyemugenda omuwa okusinga bana abasajja b'emitima emibi. Musajja ngenze mu mukwano. Baketi bani bonna banyize sigenze mu bivulu byabwe ngamba sisobola kunguba sisobola butakungubagira muganda wange mukola efujjo osobola kuona ku bajjo kati gwe manya nze nanyini mpewo enkya njagala vidiyo etulinge tugende ku mpewo twekubemu ati mwe abantu ankudde nabali nabeesonyiwa nali nabeesonyiwa nga nabavaako nga nakula nkola byange mukola byammwe naye kakati kambalageko nkuta omuzinda kakatongole kamunimira nsanafu tekalina kyekali kakutta emizindaalo kawoggana kagiremera butaddewo embeere mwe mutumwa buli primitive ne ku mulambo bakukodowalira osobola okukola efujjo ku mulambo gwa Segirinya mukwano gwange nga wano abadde nga mulwadde nga temusobola namulambula Nyanzi kiki wali okoledde Segirinya Segirinya nali mukoledde ebintu bingi genda okusekasaga byesijja kwasanguza ku mpewo nze mubeereddewo mu bulamu tubadde nga tuyamba abanaku watulaba nga mmotoka gamba bajjo plus Segirinya yikoze ensasagge nze mubeereddewo mu bulamu nga mulamu naye mwe mwagala bafu mujje munoonyezeko ebyobufuzi olwokuba oyagala okugenda mu by election y'e Kawempe nsaba mukama vidiyo eyo tuleninge buli muntu alabe ku busiru bwammwe n'anaaba tategeera n'anaaba akikoze agenda kwejjusa kyakoze kubanga sirabangako bantu bavumaganya kibiina nga basirusiru abo omulambo gw'omusirimu teguliko kitiibwa omulambo guba mulambo Museveni akkirizibwa okuziika Ssegirinya kaabe Muhoozi kaabe Kyagulanyi kaabe Mpuuga buli omu omulambo guli mulambo naye musekali kyo olwokweyagaliza emirulu gye muyina nyanza ekintu kyokoze ojja kisasula nkukola omidagala mu gutolifuga kifo kyonna ate mukama yakuteekako dda ekisiraani obadde ofuluma n'otandika otenkula obuyaye bwo kati eyo kali kyaze ndi musajja muganda nze mukasa nze ne bemba sikwagala ku mufu mbikkako musobola okukola saaki hooliganism mulowooza abantu babawaana mumanyi ekyabalemesa ogenda mu ntebe busiru abantu nga ffe ababoogera ate ffe mutumanyiire emyaka mbayiriddewo mibiri ngenda myaka etaano nze nze kayoga ne mufula ate nange ne mumanyiira kale kati kazaabike nyanzi togenda fuga kawempe tosobola kuba musika wa Ssegirinya bali bakuletanga kubanga musika wa Kazibwe Bashiri katosobola kuba musika wa Ssegirinya yagala genda mu by election mbuwangule Ssegirinya mukati Nagirinya omwana omuto Kawempe jamuwa obululu Nakawempe muwe Nagirinya obululu okusasula Ssegirinya kuba abasajja abadde mulamu nga bamubonyabonya Ssegirinya yafudde pressure kumuteekako bipande buli wabadde agugumuka bwati ng'alaba ekipande kukuba nga banaye bantwala musajja n'atuuka n'okukola vidiyo nga mulali n'agamba bannange nkomawo kitegeeza muli after position muyinza kuba mwabatadde omwana eyo n'afa temusobola kuba muna pain mu mutima gamba nti katusooke tuziike tusooke tukole ebyobufuzi naye Uganda eragawa oba mukolera Museveni kubanga omuntu sirabangako kulumbe ng'omulambo gwe gulina mutukolerako ebyobufuzi egatali masanyu nja kwogera enkya ndi kusabula TV Royal Radio ne Spark TV ngenda kujja mbabuulire byonna Yeyo mayiti ya munnaffe Ssegirinya. Owamu ne ba chairpersons atali kwebyo tetukugobye tukusaba ogende otuule wali mabega wali eri omutima mulungi. Yes, ekyo.